Akatambi ako mbu omusibe bamwerabidde wabweru ne bamusibira. Naye ddala kituufu ki Uganda kinyuma. Ate omuntu obeera oli serious mu Uganda, oli serious wekka. Omusibe ndo baabafulumizza ebweru, mu kuyingira ne bayingiza abasigadde bonna bonna, ye ne bamwerabira wabweru. Kati akatambi kalaga omusibe ng'akonkona yeegayirire baddemu bamuggulire ayingire mu kkomera. Omuntu omu ayinza okiraba ng'ekitali kituufu, naye nga ate kituufu. Nera abantu bangi mulabyeko abasibe nga bavuga boda boda ne bamutuma, oba abasibe nga bagenze ku maduuka ne bagula ebintu mu areas ezimu, n'agenda ku dduuka n'agula ekintu n'addayo munda. Kijja kitya kino? Kankikunnyonnyole simply. Abantu ebasibye okumala emyaka, bayinza okusalira okubeera mu kkomera myaka 20. So bakusiba emyaka nga 18, emyaka 2 waliwo zi baziyita batya, simanyi bwe baziyita, naye gabeera prison, naye nga tegali eri mu Luzira, nga teziri kweri maximum prison. Aa, gabeera geesuuliridde ng'ebuwambo. Waliwo ekkomera ebuwambo ku Bombo Road kumpi ne YMCA, waliwo ekkomera, naye abasibe batambula ne bagenda ne mu center ne bakomawo ne beebaka. Geeti tekuliiko geeti mbu bannange baba babaku. Aa, bwe bakusiba emyaka 18, 2 egisigalayo basobola okutwalamu ezo centers eziringa ng'ezo. Obeera musibe naye ng'olina freedom. Kakiri gy'oli either okutoloka, baddemu bakwata omusango gw'okutoloka ate osaavinga emyaka egisinga n'egyo gye wakasaavinga, oba okugumiikiriza emyaka 2 oba ogwo ogumu oguba gusigadde ng'oli mu mbeera efaanaganako bwetyo, n'osobola okubeera ng'omalayo obusibe. So kati oyo ayinza okubeera nga ku myaka 18 gye bamusiba asigazaayo emyezi 6. So wabeerawo ezo gundi, so ye nga basobola n'omutima. Kati omuntu agamba emyezi 6 gino egibulayo sisobola ttoloka ate ku myaka 10 oba 8 gye bansibidde oba 10. Ndowooza okitegedde bulungi nnyo. So ezo center gyeziri, ensonga lwaki buvidiyo ofaanaganako ng'obwo mubulaba, abasibe ne bagenda ne bagula ebintu ne batambula nga tewaliwo abakuuma, wabula nga balinga bataano ne batambula nga balina gye balaga okulima ne bakomawo bokka nga tewaliwo n'abakuuma. So ekyo kisobokera ddala bulungi. Omuntu bamusiba emyaka 20, kati 2 oba ogumu oguba gubulayo oba emyezi 10 egiba gibulayo ne batwalamu ezo center. Zo tezibeera Luzira oba tezibeera eri simanyawa, zo zibeera zeesuuliridde mu bitundu ebyenjawulo, naye neya still osigala oli musibe ng'oli mu kkomera.